Sabiti wedde oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwakolebwa ku poliisi y'ebusika, ekitongole kya poliisi wano mu ggwanga kyasazeewo okuggala bu poliisi posts n'okusingira ddala mu bitundu by'e Kampala n'emirirwano nga we beetegereza embeera esobola okumunyisibwa mu ggwanga. Kati ababaka mu lukiiko olukulu lw'eggwanga nga bakulembeddwamu Omubaka Sinansi Nyakato bagamba nti kino kyandiviirako obumenyi bw'amateeka okweyongera mu ggwanga. Osanga ababbi ab'emmundu bagenze beeyongera, obutemu bugenze bweyongera ate nga batemuza mmundu. Ate tongera n'osuubira. Of course, kiba nti welfare ya poliisi tebadde nungi. Minister wa Internal Affairs. Yomubaka Katabazi Katongole agamba nti Minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'omunda mu ggwanga yandiyitiddwa n'abakubi annyonnyola ssetteeserezo y'omu ku nteekateeka eno. Nekati bwe baziggalawo twetaaga minisita atunnyonnyole lwaki, kubanga kati ffe tetuli baba yakwerinda, naye twetaaga batubuulire lwaki baziggaddewo kyekisooka. Naye nze kye ndowooza nti kiyinza okuleetera obumenyi bw'amateeka okweyongera. Abantu badde tunoonyereza lwaki abantu balumba poliisi eri wiki oba waliwo ebirowoozo abantu bye balina. Yomubaka Richard Rumu agamba nti yamazedde okukwata peri n'olupapula n'awandiikira Sipiika wa Paalamenti. Agala poliisi ezo ziddizibwewo. Maze okuwandiikira omukubiriza wa Paalamenti omukulu okumutegeeza nti yandimpaddeyo akadde enkya ensonga eyo egende mu Paalamenti tusobole okugyogerako. Era wanampa akadde enkya ensonga eyo njagala kugireeta, kubanga abantu kati mu Luganda bagamba basigadde tayo. So tulowooza nti okusalawo kwe baakoze si kwa buntu bulamu. Joseph Serwoza, since the Paalamenti.